ya neyanziza nnyo neyanzege kulabika nti nzizeemu ate okulabikirako ku lutimbe lwa Soul TV enkya ya leero. Saawa zino tuli wano mukono tuze okusinkana director communication akulira amawulire mu kibiina ekiri mu buyinza ekya NRM omukulu Honorable Emmanuel Dombo ku nsonga nnyingi ze muze muwulira naye nga ezikyali recent z'ensonga z'abakozi ku kitebe oba oliawo naye gyatuula abakebeddwa ne basangibwa nga balina akawuka aka coronavirus akaleeta obulwadde obwa COVID-19 era agenda kuba nga atunnyonnyola ensasagge n'embeera eri isayidi eyo abakozi bameka kakati abali mu isolation bameka abali mu karantini bameka byonna nga ebiyimiridde esayidi eyo naye sizezo kensonga ze tugenda okubanga twogerako tugenda kwogera ku nsonga nnyingi nnyo eziri mu kibiina kino ekya NRM nga twakamala okulaba President Yoweri Kaguta Museveni era ssentebe w'ekibiina ekya NRM ng'akomezaawo empapula ne bamwandako eddusu agende akiikire mu kwesimbawo ekibiina kino nga taliiko okuvuganyizibwa okuva mu kibiina era nazzibwa ku bwa ssentebe. Honorable tusanyuse okulaba program ebeera omunnyo ku Makya Soul TV twagala ensi ekuwulireko ku ddoboozi otubuuzeeko era tugenda kutandika n'ensonga eyo enkulu eri sayidi eyo mu kibiina kya NRM okusingira ddala ensonga ya coronavirus. Ebintu bitambula bitya kasatiro kali katya tubuuzeeko. Sebo neyanziza nnyo njagala kwebaza aba Soul TV abasobodde okujja tuwayemu ku nnaku olwaleero ku nsonga eziri mu ggwanga kati ezikwata ku kibiina ky'NRM naye nezikwata ku bantu ba bulijjo n'obulamu buno bwe tubeeramu Katonda bwe yatuwa. Njagala kubeebaza nnyo naye okimanyi bulungi nti bwe tubeera mu public place nga wali abantu abangi tuteekeddwa okubeera nga twesabise nga tunaaba mu ngalo olw'okwewala obulwadde era nga tuteekwa okuba nga tukozesa ne sanitizer. Kirungi nti Soul TV kino mukimanyi era kano akabanga ketwewadde kamala era ndowooza kanzigyeko masiki eno nsobole okutuusa obuvunanyizibwa abantu baffe basobole okutuwulira obulungi okusinziira ku ekyo ekigenda mu maaso. Sebo walabye eggulire n'ekirango omuwandiisi omukulu Right Honorable Kasule Lumumba kyeyafulumiza olunaku olw'eggulo ku mitimbagano gy'amawulire egy'enjawulo ng'agamba nti babiri ku bakozi baffe bakeberebwa ne basangibwamu bakayita kawuka bakayita kawuka akawuka aka coronavirus akaleeta COVID-19 obulwadde. Abantu baffe abakozi si balwadde naye basangibwamu akabuka ako nga kyangu okufuna obulwadde ne bakosebwa. Kale nga amateeka g'ebyobulamu bwe galagira amangu ddala nga kino kyakabeerawo abo abakozi ababiri batwaliddwa mu ddwaliro mu isolation bajje mu bantu abalala olw'okwewala okusigibwa n'okusobola okuba monitoringa bo basobole okujjanjabibwa singa embeera enaaba yeetaagisizza. Naye kino kyazi kitya kubanga njagala abantu baffe bategeere ekisooka ky'obulwadde gye buli baleme kubitwala nga bya lubalaato naye bamanyire ddala nti obulwadde gye buli tulina okwewala ogezaako lufuuse lutalo lwa buli muntu kubanga bw'otwerwanako baga nti obwavu ki mpologoma bw'oterwa nako ekulya ne COVID mpologoma bw'oterwa nako ekulya. Ffe nkola yaffe nga ekitebe kya NRM ti buli luvannyuma lwa wiiki 2 abakozi bateekwa okeberebwa obulwadde oba akawuka kano aka coronavirus teeka era Monday enewedde lweraali olunaku olw'okukebera abakozi bonna abaali ku kitebe ku mulundi ogwo olw'okwewala kubanga tujja mu contact n'abantu bangi abajja okwewandiisa abajja okubuuza ebikwata ku kibiina abajja okubuuza ku bya kampeyini abajja okubuuza ku by'amawulire kubanga contact eyo eyongeza level ya risk eri abakozi baffe n'abantu betusisinkana kati kyasaliwaawo ne kiteekewaawo nga standard operating procedure nti buli weeks 2 okebera kuteekwa okubeerawo. Bwe bakebera ku Monday
ebyavudde mu kebera babi wa mukulu waffe Right Honorable Secretary General Honorable Kasole Lumumba ne bambuulira nti babiri ku bakozi bo basangiddwamu embeera eno era ne bamusaba yobanga we bali ku kitebe ekirungi gye babaddewo ne basindika emmotoka ez'eddwaliro ne zibakima ne babatwala mu ddwaliro. Kakati ne twebuuza ffe nga ku kibiina tukole tutya ekyasoose okujja kutya kubanga embeera eyo gy'obadde olowooza nti eri China eri Kisenyi oba eri wala weesanze ng'oli nayo mu nnyumba ekisooka kutya. Ekyokubiri noga tulina okutwala obuvunanyizibwa tutegeeze eggwanga kubanga bwe tutabuulire bantu tebajja kumanya n'engeri gy'okwewalamu gye banaakola. Ekyokubiri kye twakoze bategeezezza Right Honorable Secretary General yategeeza omukulu w'eggwanga era amangu ago n'asindika abakenkufu okuva mu Incident Management Center omukenkufu Dr. Musenero ne Dr. Kyobe okuva mu UPDF bazze ku kitebe kya NRM ne tutula nabo okumalira ddala ssaawa 3 namba nga bekenneenya kyaze kitya babadde bameka abantu bano bameka be baaze mu contact nabo meeting meka ze mwabadde nabo zo okuva ku Monday okutuuka olwaleero ne babuuza era meeting yatutte ssaawa nga 3 namba era okukakana nga kisaliddwawo nti tulina high risk contacts nti abantu abaali bakoze n'abantu abano abasangibwamu obulwadde era abantu abo bonna abali high risk babatutte mu institutional quarantine bantu 17 abakozi baffe batwaliddwa. Kakati nebeerayo bagambye nti minimum risk mutambulira mu kizimbe kyekimu naye nga temwaze na contact naye nga bakyatwetegereza abantu bonna ababaddemuho n'abantu abazze ku kitebe okubaako emirimu egy'enjawulo gye bakola gye bakola. Kakati abo bagambye nti bagenda kubanga baba stadinga okumala akaseera naye nga nekisalibwawo abakozi baffe bonna abataakeberwa ku Monday olwaleero tteeka bonna bagenda kukeberwa. Naffe be baakebera ku Monday ne batusanga nga tuli balamu teeka oluvannyuma lw'ewiiki emu tugenda kuddibwamu tukeberebwe kubanga ekitebe kyaffe buli kiseera abantu baba bajja kino kiseera kyakulonda abantu bamanyi nti okulonda kuteekwa okubeerawo batwala empapula baza empapula abamawulire baagala amawulire. Kati bwe banaamala okukebera ku Monday katujja kubanga tufunye alipoota entuufu okumanya oba kino kyakosa ababiri kirina abalala bekyatwaliddemu kubanga okukebera okwalwaleero ne Monday kujja kubanga kumalawo okutya okunaabeera mu wiiki eno naye okukebera kuno okwaleero ne Monday tekugenda kujjawo okukebera okwa bulijjo okukolebwa buli luvannyuma lwa wiiki meka lwa wiiki 2 kwokwo agenda mu maaso ng'enkola yaffe ey'okukitebe ekikulu. Kale nkubira omulanga abantu baffe bamanye nti obulwadde gye buli buli omu bw'oba oteekwa kuteekwako masiki ng'okutambula mu bantu bw'oba oteekwa kunaaba mu ngalo bw'oba oteekwa kubanga oteekawo distance okuva ku munno oba okwewala okutambula singa tulina kikuluyo kyakukola weewale nnyo okugenda mu bantu waakiri okusigala ewuwo oba okukola emirimu ng'ogoberera amateeka ago. Nekyakolebwa olunaku lw'eggulo Incident Management Team yasindise abakola fumigation abafuuyira ekizimbe ofisi zaffe zonna n'emmotoka na kiki ebeera mu byonna olunaku lw'eggulo byafuuyibwa okugezaako okutangira obulwadde n'okwewala singa akawuka kabanga kalina wekeesigamye kuva ku kizimbe oba ku ntebe oba ku kabada oba wansi ku ttaka. Kale ebyo byonna byakoleddwa olw'okugezaako okwewala. Incident Management Team egenda kudda olwaleero eyongere okukola naffe olw'okulaba ki ekigenda mu maaso nakwekuma ki kwe tuyinza okukola. Naye yalagidde tokutandika n'olwaleero engeri gye tukwasizaamu amateeka ge bayita standard operating procedures tulina okugyongeramu amaanyi. Teri muntu kweyingira ku kitebe nga talina mask,
teri muntu kutambula nga bali wamma baliranaganye, teri kutambula nga tunabye mu ngalo, ate teri kutambula nga tebakupimye temperature oba okubeera nga okozeseza sanitizer. Singa ebyo byonna tunabikola tujja kubanga yakirwadde tukirinnyeko ku mpese. Honorable, mu batwaliddwa oba oliawo mu quarantine mulimu abamawulire kubanga be bamu ku bantu abangi ababeera ku kitebe ky'NRM. Kaakati fe abannamawulire tetunaba kubakebera. Kati tetuyinza kumanya, naye amawulire nga bw'obamanyi bwe baba nga tubasinkanye ku NRM bagezaako nnyo okutuukiriza ebisaanyizo, kubanga kati buli wamawulire ajja aba yeesabise akakookolo ku mumwa, buli wamawulire ajja abamusinga batambula ne sanitizer mu nsawo zaabwe, n'abasinga obungi akuwa distance ne waba nga alina interview gy'ayagala okujjako. Kaakati tewanaabeerawo, naye kyalibadde kirungi abannamawulire bonna baayitako ewaffe bagende beekebeze, kubanga kibayamba bo naffe ne kituyamba. Ali no waliwo n'okutya okulala Honorable nti mu kiseera kino nga offices za NRM ziri busy, ezo zombi eya waggulu n'eya wansi, wabaddewo nnyo ba masqueraders, abamu beefuula abamawulire, abamu beefuula abakozi ku kitebe ky'NRM n'ebirala, ng'abantu batandise okutya nti yajja ku masquerade ng'agenda kuddayo n'obulwadde. Ba masqueraders bano musobola balondoola? Kati enkola empya egenda okubeerawo, waliwo ebintu bingi ebigenda okukyuka. Gamba abantu baffe batutte empapula ez'okwewandiisa bangi. Etteeka ligamba nti bwe baba bazizza bateekwa okuzizza nga olina abantu abakusemba 2. Kati ekitegeeza nti abantu yabadde omu ng'atwala empapula mukunda banaabeera 3. Abantu abakatwala empapula basuuka 2,000. Kati abantu 2,000 wobazaamu emirundi 3 obulere baba bafuse 6. Kakati nekizuulibwa oyo musawo abakenkufu abasayansi bwe bazze ne batugamba nti okuza empapula kuno tekyali badde kirungi, empapula zino zizibwe e Kampala. Lwaki omuntu avudde e Lwakaayi empapula zireeta Kampala? E Lwakaayi tewali ofiisi bw'ayinza okuzizza ab'e Lwakaayi ab'ofiisi ne bazireeta? Kakati ekyo kikendeeza risiki. Waba oyinza okusanga omuntu nga yavudde e Tanzania oba e Kenya oba e Sudan oba e Congo okuliraana disitulikiti ez'omuliraano, naye n'akwatibwa obulwadde n'ajja ng'aleeta empapula okuzituusa ku ofiisi yaffe NRM n'asangako avudde Mukono oba avudde Mbale, obulwadde ne buba nga busaasaanye. Kakati ekyo kyekimu ku byasalibbwawo, era manye nti kigenda kubeera communicated nti abantu baffe mu kwewandiisa nga bazza empapula bazizze ku bitebe ebikulu ebya district, ba admins baffe aba district beba nga empapula ezo bazireeta e Kampala okolebwako abantu abaloke balangirirwe ti bali nominated. Ekirala ekyakaze ensi Uganda n'eggwanga lyonna kwe kuba nti Secretary General omukyala Kasule Lumumba yalangiridde embeera eri ku kitebe ky'NRM nga wakayita essaawa mbale nga President naye ate atukanzeemuko bwe yatugamye nti eddoboozi ligizeegizeemu yadde amanyi nti corona-19 bwe yakiyise. Ne tugamba nti tekyandiba nti kantu kasaasaana nga ye mwetaaga mwenna okuddamu okukebera emirundi emirala mingi. Kakati bw'obanga wawuliriza ebigambo bya President n'obwegendereza ate n'omulaba ng'atuuka, ate ye mu kukwasiza amateeka ga corona mwabatafunanga mukisa oba olya wagufuna ogendako mu State House gy'abeera, ye ate amateeka ge bakwasiza ya waggulu nnyo. Bwanga batubeerawo mu nkiiko n'oyingirayo okujjako ng'onywa amazzi oba obadde olya mmere, naye mask obeera nayo saawa 4. Okunaaba mu ngalo waliwo emitenda gya mirundi ng'ebiri w'onaabira mu ngalo, n'okupima temperature bakupima ku geeti ne oba ng'oyingira mu nnyumba ne bakupima. Kati olaba okwekengera okwo nti singa level esooka emisinzi okutegeera, level ey'okubiri eddamu singa oba oyingidde nako mu ngalo ku level esooka nga kayitidde, level eddako ey'okubiri tekabeeramu. Naye njagala nkubuulire
ti president bw'abanga anajja ku mikolo okuva mbere eno bwe yajja tenti gy'anaatuulamu ajja nayo ebbabuwe nga bamaze okugisanitayizinga kapeti gy'anaatambulirako ebbawuwe n'entebe gy'anaatuulako era bw'obanga wakyetegereza nti teyajja mu contact na muntu yenna n'empapula lawyer we ze yasitula yaziwa electoral commission nezisigaza lawyer we okubanga yazihandulinga. Ekyokusatu yeke enyini yatutegeeza nti yagenda neyekebeza n'akizuula nti mulamu. Embeera eyo olaba okwagala okwo president bw'ayagala eggwanga ti n'ekintu kyakoze ng'ekyo omuntu kyandowooza nti kyandibadde private n'agamba ensi abantu bategeere nti obulwadde gye buli obanga president abutya n'adduka okwekebeza. Kakati gwe omuntu wa bulijjo atudde mukono oba atudde butalejja oba e Kampala mu Kisenyi lwaki tofaayo ku bulamu bwo noga nti nange kaneekebeze nsobole okutaasa obulamu bwange. Tuyanza nnyo tuyanzege Honorable okinyonyodde bulungi abantu kati batandise okuguma kubanga ensi ebadde erowooza nti NRM korona yagiyingira era yagisensedde akubanga omukulu bwe yavaayo n'agamba eddoboozi twatyamu ate namwe bwe mwavayo ne mugamba tufunye cases nga tulowooza nti kati mmwe abatava ku lusegere lwa president temwandibanga mwakatambuza ne mukatwala mu State House. Nedda tekiyinza kubeerawo kisoboka kubanga risiki weeri naye ng'ekitutaasa buli omu kwekuuma. President yeetaasa nga yeekuuma naawe ng'omuntu olina okwetaasa. Kati buli omu wanagezaako okwetaasa nitugenda nga buli omu afaayo lwe tugenda okwaŋŋanga okwalwanyisa akawuka kano n'okulaba nti buli omu abeera mulamu. Naye ng'ogamba nti NRM yonna yalwadde dda nedda tukyali balamu kubanga bino ebiri mu ggwanga byebyo ebiri mu nsi endala newankubadde nga Katonda badde atyakibiseeko nga tuli bulungiko okusingako. Tuyanza nnyo tuyanzege tuli n'omwogezi omukulu ow'ekibiina kya NRM agenda maaso n'otulambika kubiri mu kibiina ssaawa zino akasatiro kabadde k'amaanyi naye mukakkane ku mitima engeri gyatulambiseemu yeeyo obaolyawo ensi obaolyawo gyebadde erinze okulayika nti emanya bingi ebiri mu NRM baali bakuyimiriza okugyayo empapula nga 31st bagambye nti kiggwa leero tewali misango gye bagenda baggulako kubanga abantu baali beprogramize n'ebirala bingi bye tugenda okudda nabyo nga tulina omukulu Emmanuel Dombo. Mu kaseera kano munzikirize tugendeko mu kuwummula mu katono bwe tudda n'ebikira ku bino. Genda maaso neyanziza nnyo neyanzege tubakulisizaayo nnyo mu kuwummulamu okwo ate kubadde kuwanvu. Tukyalina omukulu Emmanuel Dombo Honorable ayogerera ekibiina kya NRM atunnyonnyola ku nsonga eri munda ddala mu kibiina ebya COVID-19 oba coronavirus byebyo ensi yabadde etidde oluvannyuma lwa president okukisiinyaako ate secretary general w'ekibiina kyekimu n'avayo tulina cases bbiri ng'abasajja bano tebava president ku lusegere buli kaseera babeera bateeseza ggwanga mu State House. Ensi yabadde etidde nti nedda wandibanga akawuka kasaasaanira ekibiina ate nga ne president asaana kudda mu kwekebeza n'ebyatunnyonnyodde bye bayitamu okumutuukako naye ate byagoberera okutuuka mu bantu byebyo nga bwe mubiwulidde. Olunaku olw'eggulo ekibiina kyekimu ekyenaremu nga tuzze ku sayidi eri kakiiko k'ebyokulonda akakulirwa omukulu Tango Doi balangiridde nti badjustinzeemuko mu kulabika nti bagaba nomination papers baali bagambye bakomanga 31 olunaku olwokutaano ne bagamba nti nedda bagenda kukoma olunaku olwaleero. Abantu abasinga obungi baali beetegese nga basinga baagala zino naku deadline ku lunaku olusembayo deadline de naye tebakisobodde. Ebibuuzo bingi ebiri awo era mbadde mpayaamu ne omukulu Dombo ne mugamba nti naye tebabakube mu mbuga bw'obanga wayisa roadmap n'ogikyusaamu binaaba bitya. Ebikira ku bino yasobola obiddamu era munzikirize tumwegatteko tutandikirawo wennyene. Honorable tukyali butereevu ku Sot TV. Sebo neyanziza era mukuliko eyo bannaffe gye mubadde mu kuwummula. Enteekateeka yaffe y'NRM tegenda kukyusibwamu yadde naye ng'ekinaleetamu enkyukakyuka kyokka ti bwe twali tutegeka
okwewandiisa n'abantu okukima empapula twakitegeka nga kya mirundi ebiri. Omulundi ogusooka abantu baali supposed ogenda ku mutimbagano internet basobole okudownloading empapula ze beetagisa olw'okwewandiisa bagende mu banka basasule, naye kubanga obusobozi twabufuna luvannyuma ekyo tekyasobola kutegekebwa, naye ndowooza nti kiyinza okuba nga kati bakitadde mu nkola ti omuntu ayinza obuteetaaga kujja Kampala n'agenda ku internet na downloading olupapula n'agenda mu banka n'asasula n'akomyawo empapula ze bwe ziba zeetaagisiza, kubanga kino kye bakola kati bakiyita expression of interest, kyakujjayo bujja mpapula. Kyali tekyetaagisa na kujja ku kitebe singa enteekateeka yali ekolebbwa bulungi ng'ebikola byonna tubirina. Abantu baali supposed kubisinziira mu Masaka gy'oli n'ogenda ku kompyuta n'onyiga olupapula n'olugjayo n'ogenda ojjuzaamu n'okuzza empapula. Tekinologi gye tulaga kati kyemanyi okulonda okunaddako ebintu bino byonna tugenda kubikolera ku mutimbagano gw'amawulire, ng'empapula ozigirayo okwo n'ojjuza foomu ku mutimbagano n'osasula ku mutimbagano, kubanga tekinologi ey'ensi gyekola kya gyeraga. Naye lwakuba nti NRM twatambuddemu kasoobo okuba nti leve eyo twabadde tetunaba kugituukako, naye tusuubira nti olw'embeera eno ezze ku kitebe kati abakenkufu baffe abakompyuta bateekwa okuba nga bakola obuteebaka okulaba nti embeera eno teddamu. Naye ng'ekyasinza okuleeta obuzibu nti enkya olunaku olwokutaano lwelwenkya ti lunaku lujja kubeera lwa Idi Adduha, nti bannaffe abasiraamu bajja kubanga lunaku lukulu ate nga public holiday mu ggwanga. Kakati ekyo we twali tutegeka tetwakirabirawo, kubanga ndowooza ffe abaatuula ku mwanju wali nga tukola mwalimu sahaba naye teyatubuulira kugamba nti olunaku olwo luyinza okubeera Idi. Kakati ate toyinza kugamba nti tugende mu maaso nga tukola ate nga bannaffe bawaayo ndowooza yakusala bisolo Idi ey'okusala ebisolo olw'okujjukira Nabi Ibrahim lwe yawaayo omwana we Ismail oba Isaka mu kiseera ekyo nga sadaaka. Kale ekyo tujja kubanga tubatuusaako ebinaaba bisaliddwawo, naye nga bwe kugambye eggulo abasawo bo batugambye titemuddayo kukuŋŋaanya bantu bangi mukuza empapula. N'atubuuza banaaba baze empapula basuubira kubeera bameka. Enamba we twajjogere ne bagamba nti tekyetaagisa musale amagezi amalala engeri gye mufunamu empapula zino olw'okwewala okukuŋŋaanya obulwadde ku kitebe ekikulu e Kampala wano. Abantu abavudde mu byalo tomanya wa gye bavudde, oba omuntu najja nga mulamu najja ku kitebe najjawo obulwadde singa omulala aba abuleesi. Honorable, ensonga endala enkulu abantu gye bandyagadde okumanyaako waliwo weevu eriwo n'embeera eriwo mu ggwanga kati. Osanga owa NRM ng'ayambadde yero nga bw'ogyambadde ayagala kwesimbawo ku kadda ye NRM nga waggulu ataddeyo akakofiira akamyufu. Munakkiriziganya nabo? Kakati ebyo tebikola. Nga nkyali muto muvubuka we nayingira mu byobufuzi nalina mukwano gwange mwami Amuri Atoboy kati pulezidenti wa FDC. Tulina ekigambo kiyayogeranga mu Luswayiri nga si kibi nnyo, naye wekiza mu Luganda kiyinza okuba ekibi. Naye yagambanga ati matako mbiri. Kakati ng'agamba nti olina enjuyi bbiri z'oliko. Kakati ng'agamba nti oludda oli wa NRM, oludda oli wa kintu kirala. Naye kakati embeera ey'obukofiira obubiri nti eno nyambadde yero waggulu nyambadde red tekola. Era bw'obanga weetegerezza ojja kulaba nti ababaka bangi ab'NRM abaali basazeewo okwogerera people power nga bambala obukofiira obumyufu basalawo ne bakomawo ne beetonda mu kibiina ne basaba ekisonyiwo ne baweebwa ebyokukola ne babituukiriza era ne bakola n'ekirayiro mu maaso g'abalooya. Tulina ababaka abasalawo okugenda abeesimbawo nga independent
abo bo bamenya constitution era constitution egamba nti bw'okikola oba ofudde mu kibiina bwe basazeewo ne bagaa nti besimbawo nga ba independent basimbalaala ne bakomawo besimbe mu kibiina babadde balina okugenda mu maaso ga looya waaffe bakole ekirayiro ekyo kibakkiriza okudda mu kibiina bagende besimbewo. Muganda waffe Bobi Wine omulaba kinayi kiseera kyatuuse n'alaba nga ensi gyeraga ebibiina bigenda kuvuganya kati ebibiina bwebanga bivuganya bw'okuvuganya ng'omuntu tobeeramu na space n'agezaako kati akukuta alina kyasiba tetumanyi bwe kinaggwera naye nga nze ndaba nti omuntu ayambadde akakufiira akamyufu ng'ate wansi wa yero tebigenda kukola kubanga abantu baffe mu kyalo bajja kubanga bakumanyi. Kyemanyi mulimu abantu baffe n'abeera nga wa DP oba wa FDC naye n'asiima nti President Museveni engeri gyatufuzeemu ebadde ya buvunanyizibwa byo bigenda kubeerayo nti osanga omuntu omulala ememba wa palamenti alonze wa kibiina kirala naye ate ku president n'agandize president asobola okukola emirimu ffe yono asaanidde. Ebyo byo toyinza kubyewala naye omuntu omu oga nti candidate y'omu saidi emu wa red saidi emu wa yellow kyo tekibanga tekikola era tekiba kya buvunanyizibwa. Honorable oyogerera ekibiina ekiri mu buyinza ekisinga ababaka bangi mu palamenti oba oliawo n'obuwagizi kubanga kyekiwangula buli kulonda lwe kubeerayo kya buvunanyizibwa oba kya buntu abantu bano bannabyabufuzi ogenda ku mikutu gy'empuliziganya ne boogera naye ate ne babakwata olumu ne babagaana okwogera nga si beenaalemu. Kakati okukwata omuntu yenna kyalibadde kirungi okukwata omuntu ng'akwata agoberedde amateeka kye gagamba kye kisooka. Ekyokubiri kyemanyi nti omuntu we bamukwata abukuute tabeera mulalu nti agenze n'akwata bukwasi wateekwa okubeerawo ensonga ekwasiza omuntu. Ekyokusatu kyalibadde kirungi ng'omuntu yenna akwatiddwa atwaliwe mu mbuga z'amateeka amangu ddala asobole okutegeezebwa ensonga emukwasiza asobole okwerwanako oba okumanya engeri gy'abitebyamu. Singa ebyo bigobererwa okukwata tekibeera kibi naye ekibeera ekibi kukwata nga tewali nsonga ate nga togoberedde mateeka n'okulinnyirira eddembe ly'omuntu ery'obwebange ng'ate nga tomukkiriza kulaba looya tomututte mu mbuga z'amateeka olumu n'akutuuka n'okufa nga tomututte mu maaso ga mulamuzi. Ekyo kibeera kibi kubanga ekyokwata toyinza kukyewala kubanga toyinza nakumanya ni gwe banaakwata na toyinza nakumanya ki ekinakukwasiza naye nga bwanga bakukutte bateeka okubuulira ensonga bateeka okutwala mu mbuga z'amateeka bateeka okukkiriza okufuna munnamateeka akweyimirire obajje akukiikirire. Eyo yenfuga eya demokrasi ennungi. Tuyanzege nga tunatera okumaliriza waliwo ensonga endala enkulu okulonda kwa 2016 kwali hoti nnyo naddala mu kibiina ky'NRM. Actually tewali kamyufu kaali kabaddewo ndowooza mu byafaayo bya Uganda ng'aka 2016 ng'abaagala obubaka bwa palamenti okusingira ddala balwanira ebifo mu NRM munda. Mwetegekedde mutya akaseera ako bangi nga baagala ekifo kimu naye nga beenaalemu akamyufu kamu. Okumanya nti ekiseera ekyo kyali kizibu nanga akalulu ka 2016 we banzibira bw'oyinza okubanga okyogera nga kiri wala naye okyogera nga ng'okibuuza kyamutuukako n'akirozaako n'akiraba bakubira mu kamyufu banzibira mu kamyufu. Tewaali na kulonda kubanga ibyo ebyalimu byali bibi nnyo lwakuba nti byali bya kibiina sigenda kubyasanguza nnyo kugenda wala kusinga wano naye nga olw'okwewala ekyo ekyaliwo kyekyaleeta ennongoosereza eyakolebwa mu constitution y'ekibiina wano mu mwezi ogwokubiri kubanga kyali kibi nnyo ekyakolebwa nti bekyatuukako bageneral baani bantu bangi abaagwa ate nga baali balaba nti bakoze ebyobuvunanyizibwa naye nekitajja nga bwe baali basuubidde. Kaakati olw'okwewala ekyo mwami Museveni bwe yatuuza enkiiko ez'enjawulo ezifuga ekibiina ky'NRM
ne baganda naye lwaki tetukyusa constitution abantu tulonde misana ekyokubiri tusimbe layini kubanga mu layini buli omu aba alaba president yaja juzi nayogera kataka abe n'amaziga n'agandiza ekyatwala mu nsiko bantu kubba kalulu nga muntu talina demokrasi nga kyolonda si kyekifuluma natunuulira mbadde sibeerangako kumpi naye ng'ayogera ebigambo bino naye juzi twasalawo kubanga ffe ng'ekitebe ekikulu ekya NRM twali tusazeewo nti okulonda okusinziira ku mateeka gano gafuluma juzi titukole open election mu kifo ky'abantu okusimba mugongo omuntu ajje n'agamba nti nze njagala Dombo oli ateekeko tiiki ku Dombo ajje nti njagala Issa Abirye bateekeko tiiki mwami Museveni n'atubuuza kyani analabirira ono ateekako tiiki kubanga owekalaamu oyo njamwe abasomye b'ekalaamu bwe mulemeseza eggwanga lino kubanga mubba obululu bajja kusoma Dombo oteeke ku Issa Abirye basome Issa Abirye oteeke ku mulala naga nti okwewala ekyo tusimbe layini naye ne tumubuuza ati koze pulezidenti kino kyogamba tekikontane n'amateeka ga byabulamu naga nti tewali ssomero tewali kyalo kitaliimu kisaawe bantu we bakuŋŋaanira abantu mu village wanga bali 100 gwe n'osimba layini eya Dombo ng'esinzidde wano ejjeeno n'osimba layini ya Issa Abirye ng'eva wano ng'edde eri n'osimba layini ya Gundi ng'evudde kwono ng'edde eno bweti abantu bajja kubanga beekoze social distance emala abantu tujja kubafunira masks babeere nazo n'ekibiina kiteekwa okugula amazzi ne saabuuni ne sanitizer bibeere mu buli village nti omuntu bw'abanga avudde eka nga alina akawuka mu minimizinga mukendeeza ku risiki ebeerawo tyayinza okukasiiga omuntu omulala kale engeri yokka egenda okugjawo ekyo tulowooza nti yeeno tisinga abantu tebakateekamu muvuyo ne balonda ne babala bulungi ebivudde mu kulonda ne babitambuza bulungi okugenda ku disitulikiti ng'obudde bukyali ate nga babirangiridde ku village ekyo ekyokweraliikirira tekigenda kubeerawo. Tuyanza nnyo tuyanzeege tugenda kubanga yo mu studio naye eddakiika emu honorable just eddakiika emu Bobi Wine threat gye muli ng'NRM kakati Bobi Wine tanaaba kubeera candidate kati ze siyinza kutandika kumuyita threat kubanga tanafuuka candidate owaffe tumuteekateeka walabye eggulo juzi yazze empapula za presidential flag bearer naye ng'ekyo ekya Bobi Wine obutabanga tanafuuka candidate tekitugaana ffe kubanga tuwe tweteekateeka okumwaŋŋanga kubanga eyo demokrasiya NRM gye yalwanirira ti n'abantu batuuka ekiseera ne bavuma pulezidenti Museveni naye nga naaba tabakugidde lwakuba nti emirembe weegiri kale buli ayagala okwesimba walina eddembe naye ng'affe ng'ekibiina twetegese okwaŋŋanga omuntu yenna nga tuyita mu mateeka ne demokrasiya eyateekebwawo. Siibula mu dakiika era endala emu njagala kwebaza abantu baffe n'okubira abantu omulanga bannayuganda abatusaasidde olw'embeera eyabaddewo eggulo ku kitebe ekikulu kya NRM njagala okubeebaza nali simanyi nti abantu mutwagala nnyo bwe mutyo kubanga twalabye ku social media ab'amawulire abakuba amasimu olaba naawe osituse n'ojja weetegereze kuno kubadde kulumirwa olw'ensonga eriwo njagala mbakubira omulanga nti mubeere bakakamu mukuume eddembe era mukole nnyo nga mulwanyisa obulwadde bwa korona naye n'okukola ennyo okubeera n'essente mu nsawo n'okufuna ekyokulya bwe tunaakola ebyo obulamu bwaffe nga ne Katonda tumutya kijja kubanga kirungi nnyo ate nga kya buvunanyizibwa Katonda abeere nammwe. Tujja kuba tetusukka waawo tuyanziza nnyo tweyanzeege omukulu Honorable Emmanuel Dombo atuwadde akadde okunnyonnyola ekiri mu kibiina ekya NRM ensi ebadde etidde naye alambise bulungi. Robert Mutebi nannyini field Dennis Kasirye ne Peter Bunyasi bwe twatambudde olugendo luno olw'emukono tubatuuseeko ekituufu ekiri mu kibiina ekiri mu buyinza. Charles James Senkubuge ne munange ate Muhammad Wamala omuzindalo gwammwe nze mbasibulidde wano tuddiŋŋane ku ssaawa 5.